Muna Uganda mpuliriza. Njagala mpulirize bulungi antero mfune bulungi. Ero ntegeze, ontegere bulungi. Nga to, totade mu feeling ya buwagizi. Ate sagala, olowooze sebigere. Njagala olowooze semutwegu. Bannabyabufuzi bano, batuzannyira ku bwongo. Batukozesanga kondomu. Batulinnyirako nga madaala. Era ebyobufuzi byabwe eby'opozisoni babizannya bulungi mu ngeri y'okutuzannyazannya n'okutulimbalimba, okutufuula nti abagwagwa abasembayo. Omulonzi saagala obeere mugwagwa asembayo kukubeera nga bannabyabufuzi bano batuwunyirako akamwa always buli kaseera. Bone beefuula nti buli kye balina okwogera tulina okukikkiriza. Eyo y'ensobi fe abantu ba bulijjo gye tukola. Njagala otegeere ontegeere bulungi. Mu ntuula zino eza paliyamenti ezigenda okutambuzibwa, ababaka bano bennyini nnyini sente biliyoni ettaano ze bagenda okukozesa baaziyisanga nabo mwennyini bali mu paliyamenti, era ne bakkiriza ziyite bagende mu ntuula ezo ezigenda okutambuzibwa. Lwaki tebaawakanya ssaawa eyo nti nedda sente zino za muwi wa musolo tuzikolemu ebirala tetuzigenda muzisaasaanya? Ate batusooke batuuke mu kaseera ak'okugenda ate bagambe nti tetugenda genda kubeera kwonoona sente ya muwi wa musolo. Munnayuganda ani afuulingaani? Ogusigwe mulundi paliyamenti okubeera ng'etambuzibwa mu lijoni z'ez'enjawulo. Mu 2008 baagitambuza, baazitambuzira e Masaka, baagiteeka e Masaka. Sigwe mulundi ogusoose. Ekyokulala, kino kikuzzaayo ku saaga ya Honorable Mpuuga. Tekitegeeza ne ssente za Honorable Mpuuga zaayita. Naye olw'okuba bazannya ebyobufuzi, ne bayagala ommuliirako obugege. Ate kano nno kankabategeeze mmwe ababaka abaasayininga sensa monsoni ya Honorable Mpuuga Ssekikubo wa NRM gye yawumamu omutwe. Labo wa NRM ate bw'akulembera aba opposition. Njagala mbategeeze nno ne kano kankababuuse. Ssekikubo bwe yali abasayiningisa emikono egyo, teyateekako lwaki basayininga, kiki kyagenda kuteeka mu paliyamenti? Oyinza n'okwekanga ng'abatunze ng'emikono gyabwe bagikozesezza okuteekawo ensonga endala. Kibanga omuntu bw'onoosayininga empute pepa oliye waggulu n'ateekayo ky'ayagala nti otunze kino ne kino ne kino. Gwe n'osayininga wansi ye n'ateekayo omuwendo gw'essente gw'atunda ekintu na kiki ky'otunda. Kitegeeza oyinza okwesanga nga wasayininga okutunda ewakaawo. Oba nfuna bulungi akantu ako? Omuntu n'akusayiningisa empty paper, oyinza okwekanga nga aguze wakaawo nga ky'osayininze, kati n'ababaka abo kye baabakola. Kati omubaka ali ku level ey'obusiru obutuuka okusayininga empty paper nga tamanyi ky'asayininze, oŋŋamba otya nti teyayisa ssente za Honorable Mpuuga? Olabye ensobi ababaka baffe ze bakola? Bo bennyini tebaawasobola kuwakanya ssente biliyoni ttaano ezo ezigenda okusaasaanyizibwa. Kitegeeza batuzannya bya bufuzi. Batuzannyira ku bwongo. Batukozesanga kondomu. Ekyo kikuzzaayo ne weebuuza nti essente zaabwe ze bagenda okukozesa bamaze dda ziteeka ku akaawunti. Bagenda kuzikwata bazizzeeyo. Yewe bazizzaayo, ani azirondoola zikole ki nga bo bennyininnyini bye baamala oziyisa? Tulaba Luupu aliko ng'adongwa. Bwe baali bayisa bajeti emikolo egyo ne Kawalaata gye yaliko, baagaana okugendayo. Naye ng'ate bo bennyininnyini bajeti egenda okuyisibwa eri gye bagaanye okugenda yegenda okubeeramu emisaala gyabwe, yegenda okubeeramu emisaala gyabwe gigenda okubasasulwa nte. Kwa bajeti bwe efuluma
mwe mubere sente zoneza ezaba kozi ba government byonna bichi yebere sibye esente okusatambuza emirimu gyeggwanga era nabo benyini nyini yebeba sibye ebintu ebimu sente ezo zenyini zebagaana okwetaba mu lukyeko mu lutuulo olwo kawalata lwe yaliko ate bo benyini zebaba balindiridde okukozesa kati ani afuulingaani bwoba tosobola kugenda ate mu lutuula lulimu kugenda kuyisa sente ze mugenda kukozesa eno gwe lupu naawe zogenda kukozesa mu ofiisi yo aye n'ogaana okugendayo ate sawa yeemu ne bamala oziyisa ate n'ozitwala kyefaananyirizaako era ne